wala ni nyogwa cheku mide kuthi buzz UG amanya mori MC wendio kulawa tusa kwe songa nga pwezi tambude mu entertainment current events nde sports nebila labinji wabula guatana wa kusubscribing still ngenda kujukiza anti-subscribing ngenda kukadeka notification chikusobole se kufuna updates zo na kubulisonga nga pwezi imiride nemuno osobola mshe ya ringila kali ingi yako nasobole kubanga amanya kuchi echitambula maso mguanga wabula right now Kitalo nyo ewa Bobi Wine, Kitalo nyo ewa Bobi Wine, Bobi Wine alimu maziga agamanyi oluvanyuma lw'okuviirwa ko embwa ye. Bobi Wine afiridwa embwa ye gye bayita Dido. Bobi Wine agamanti ene embwa ebadde etegeza kinene nyo mu famire ye ebadde mukwano gwawe nga famire. Bobi Wine agamanti embwa ebadde emaze emyaka 13 nga bali wamu naye so kiba kikulagira danti Bobi Wine babadde bawangadde n'embwa ya bwenu. Bobi Wine agamanti nembwa ibadde ekola omulimu gw'amaanyi songa lwaki agamanti bafiridwa kyamaanyi nyo. Kusonga za security eziwaka embwa ebadde ekola kinene nyo. Buli muntu yenna abadde ageza kulaba nti abuke ekikomera ayingira mu nyumba munda ngembwa ebawa alert ngebasobweze kulaba nti bamanya ku kiki ekigenda maaso. Se yesonga lwaki Bobi Wine ali mu maziga agamanyi yesonga lwaki anyoledwa nnyo oluvanyuma lw'okuviirwako embwa ye gye bayita Dido. Wabula okusinzira ku research kuba kugubaga manti lifespan yembwa ino kuwangala okuva ku miaka 10 mpaka ku miaka 13 ngabo kimanyi nti lifespan yo muntu abamu bagamanti ngawa no mugwangali afiria Uganda lifespan ya bana Uganda muntu abayi no kuwangala emyaka 45 ye lifespan ya fe awopo wangade nyo naye kati okusinzira ku research ye yembwa lifespan yembwa kigambibwa nti yembwa emyaka jayi wewe wangade nyo jiba miaka 10 ku miaka 13 so Bobi Wine avunye natugamba nti embwa ye ebadde wangade emyaka 13 so kibaki kulagira danti ebadde kuze kano kikabadde akaseera kayo okusinzira ku lifespan yembwa. Oye Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform yagenze n'awandika ku kibanja kye ekya Facebook nageza kututegeza nti embwa ye nti ye ne family ye bafiridwa embwa yabwe. Oye Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform okusinzira ku Bobi Wine mu bigambo bye Bobi Wine yawandise what nagamba nti dear Dido, you were such a lovely dog. Our family was honored to have your unconditional love and loyalty for a whole 13 years. So chibachi kulagira dandi mbwa ebadde wangade mumaka nga Bobi Wine miaka 13 naye ebadde part of the family. So na wandika what? We have lost a true friend and a family member. You live with us golden memories. Mubigambo bya Bobi Wine bwati wawandise ngageza kutulaga ingeri jabada ya galamu mbwa ye nabantu we obaba family member be baluzinze kibakoze bubyo kulaba nti basobola kubanga baluzinga embwa yabwe gye bayita Dido. So the buzz UG for we tuchali kulaba nti kuwa update kusonga nga bwezitambula mu entertainment current events ne sports yesonga lwaki mba kutegeza nti gwatana baku subscribinga unyigane kukadeka notification era sigenda kwera kujukiza nti Haji Mukisa Karim omusomi weddua na yakugamba nti wabwa ina ekiganye kyonna onenyeze emirimu giganye ogeza okola business naye tebitambula buli kasente kokwata tikabeerawo weewuunya obeera ne sente naye neweewuunya wezigenze so byonna Haji Mukisa Karim esonga zonna agenda kuba azitereza mukubire ku namba y'essimu ngabo giraba ku screen musobole kubanga mukwasaganya esonga ngabo zitambula Mario MC gemanya tuvako ku the buzz UG.